Abantu abasoba mu mutwalo okuva mu bitundu eby'enjawulo okuli Kasanda, Bugiri, Jinja, Luweero n'awalala be bagobeddwa ku kyalo Mabuka ekisangibwa e Namayingo oluvannyuma lw'okusangibwa nga basima zaabu mu bumenyi bw'amateeka. Bano okusenga mu kitundu kino kyaddirira omutuuze omu okuzuula zaabu mu nnimiro ye kwe kutegeezaako banne nabo abaategeezaako abalala okukakana ng'ekyalo kikubyeko abantu abazze okusima zaabu. Poliisi evunaanibwa ku by'obugagga bw'ensibo e Namayingo olwakitegedde kwe kusitukiramu. Akulira poliisi eno mu buvanjuba Cephas Wanjala ategeezezza nti bano byonna bye babadde bakola bibadde bimenya amateeka. Other districts which are neighboring Namayingo and the other districts in central like Kasanda, Mubende, those people emerged here and started mining illegally. Ono agamba nti kampuni y'Abachina y'erina yokka olukusa okusima zaabu mu kitundu kino. This area is under a license which is exploration for a company called Zonghong Tin Company Limited, exploration license number EL 00297. Atubuulidde ng'ekifo kino bwe kibadde kitandise okufuuka akattiro nga we twogerera abantu babiri babadde baakafiira mu binnya bino. 7th of May 2026, a pit collapsed and hit 3 people. One of them was declared dead and 2 survived. On 31st of May, another pit in the same stretch also hit about 8 people. Ekyokugoba abantu bano kitabudde abatuuze nga bagamba nti babadde batandise okwefunira ku nnusu anti bangi ku bo baali bagobebwa ku nnyanja. Abantu tuli baavu bandibadde tebasobola kuggalawo kirombe kino kubanga ekirombe kibadde kituyimirizaawo wano batugoba ku nnyanja ne batugoba mu kibuga tuze wano okweyiira tebatugobawo tugoyiirewo. Tezira wensobola okuba nti batwigale kuba twabaire nga buli gatwayiyikiza bagemawo abaana baife babaire nga bakoba ati baivi batwononera siteegi batwononera akatale katubaire tulyamu Namayingo abaana babaire bakuba capati babagoba ku ngira abaana baiza muno bali kweyiiya bali tutulugunya kati tujewa nakole ekintu kimu atugambe nti ffe takyatwagala mu nsi ateeke mu bayagala abalala tutambule tugende aba tuteka mu nnyanja ateeke abantu mu nnyanja yasigalira eggwanga lye adde ku kaseera netuwa ebiseera negamba nti kino ekintu twagala mukivuemu netuwa akaseera netupanga ebintu byaffe netupanga mpola mpola netuvaamu netukireka. Mu kiseera kino omuntu yenna asangibwa mu binnya bino ng'asima zaabu asibira mabega wa mitayimbwa.